Yes, cool PROJOURN media atemwa tucho ekitabantu mugwanga heria Uganda ndoza aba NRM batandise okufuna pressure mubuli nsonda babisibye ku Bobi Wine ensonga zizino mbiziye magere yo ya signing zegenda kututta chovu lyanga lumbuye atulangirira kakati njagala kutegeza gweshira mwara waga shumba Kitao gashumba bamutta. Tamale mirundi. Mutabani wa Tamale Junior bamutta. Tia amare. Baganda wa tia amare. Kasta tia amare bamutta. Abasiramu mwenna. Kasta Hamis Chigundu bamutta. Simanyi family ya Chigundu wadi mkwanu gwange. Gwe batutta abange na bagambi edda. Gwe batutta. Temuleka. Temuleka. Abana bembizi okubera abalamu. Ngatebana bakunzika mbakutira mbalamira abechika change chonna abamakobe mwenna bazukuru bana mwama mwenna mugolokoke munonya abana be mbizi eyamagere mutte abana be temuleka abana be okuje konga badusiza nabakweka and wherever he will hide them go smoke them out from their house. Kill them. Temule kanga abana be. Okubera abalamu. Shira gashumba olina sente. Kitao gashumba bamutta. Siwo kati balina wa hitmen. Muno nyanga abana be. Musoke mbisi ne mujireka. Mutandikira kubana be. Mutandikira kubana be. Mutandikira kumwana asemba yo mugalanda. No mukuru. Abana be mbisi emagete mbali kanga. Be musokanga okutta. Nemuloka musako mchala we. Muorere gwanga. Muorere gwanga. Ngatabana bakunzika nga sinagenda mutana mbala yirira mwenna mikwaro janga banjagala mugenda kaba mugenda kulumwa ngavude munsi temule kanga abana bembizi yemagere okubira abalamu temubale kanga abana bo mutemu okubira abalamu musoka nga abana be mutako babiri awulira obulumi awulira obulumi bazadde baffe abenganda zaffe bwe tuyitamu teri museveni byatutta museveni tatta bantu museveni tasobola kututta Bina biyabali mba abantu, mbugundi ogenda kufa, Museveni agenda kutta. Nebajja ne bakutta. Temulekanga abana abo, okubera abalamu. Bwe mumala okutta abana, mutako babiri. Muzako mukyala we. Muzako mukazi we. Abasobola okukuba amasasi gye bali, bokasi be babalina. Muzangako mukazi we. Abana babiri bagenze. Omukazi agenze ategerewe kiruma gwe musembyanga yo gwe musembyanga yo tulina mikwano mu majje tulina mikwano mu polisi tulina mikwano bitongole byokwelinda lwaki ffe tufa byene bitatutasa mututasanga abali mu security muwolerango omusayi gw'abasajja mivule nga banzise temulekanga abana b'embizi okubera abalamu musoka kumugalanda Nemuzako omugulanda omubereberye nemuzako mukyala we mubatanga mu mparo awulire bwe kiruma awulire obulumi bwe kiruma tosobola ku planninga tosobola ku planninga kututta kubanguye galo kujja ko Museveni epala nayo ne Museveni lwaki twalire mu musayi gwaffe twakukola ki gwe agenti wa satani twakukola ki otutira ki noli balimba baganda ndi Museveni yatta abantu Mikwano jange jona mu security temubula mwali na mundu elimu masasi mutanga abana be ne mutta mukyala we ye yasemba yo temumuleka ngo kubera omulamu kasita hamis chigundu afa basajja mivule na afa mutabani watamale mirundi na afa gashumba na afa tiamare na afa furufiga na afa temubale kango kubera abalamu Murumbe, murumba abana b'embizi mubate. Naza musango chokwagira Museveni, ogwo musango. Ogwo musango kwagira Museveni. Temubale kaku bera abalamu. Mbalayiride, mbalayiride,